Omwaka gwa 2023 Sarah Nantongo yaddukira mu kkooti ng'avunaana Moses Ddungu eyali bba okulemera mu maka ge. Nantongo yanobebwa Ddungu emyaka 4 egiyise. Oluvannyuma lw'okunoba, Ddungu yasalawo okuwasa omukazi omulala ategerekeseko nga Florence Musmenta. Kyokka ng'akomyewo, Nantongo yaddukira mu kkooti ng'ayagala Ddungu ne mukyala we bamuviire mu maka. Omulamuzi wa kkooti esookerwako Nakifuuma Peter Gukiina ategeezezza nti wadde nga Nantongo mu kuloopa kwe yalaganga bba bwe yali amukolako obulumbaganyi ng'ayagala okumugoba mu nnyumba eno, gy'agamba nti mu kugizimba yateekako ensimbi z'aweerezanga ng'ali ebweru w'eggwanga, nga kati abadde ayagala kkooti ewalirize bano okumuviira mu nnyumba yalemereddwa okuleeta obujulizi obukakasa nga bwe yawa Ddungu ssente ezeeyambisibwa mu kuzimba ennyumba eyogerwako. Wano omulamuzi w'asinzidde n'agoba omusango guno. Oluvannyuma lwa kkooti, Ddungu asigadde asagambiza olw'ensala y'omulamuzi. Batabani bange ne bamukwata ne bamuteeka mu maka gange ag'omukyalo. Matirimu niho mugwe twakazimba ne mukyala wange tugenda okuwummulira. Ategeezezza nga Nantongo bwe yanoba n'atuuka n'okuzaala gye yanobera. Omukazi anziguddeko emisango 17 ng'ayagala kulemera mu nnyumba yange. Omukazi yandekawo emyaka 40 n'agenda n'azaala mu bweru abaana 3 omuli n'abakyotera 2 n'omuwa Omunigeria. Atubulidde nga bw'asimattuse okuttibwa enfunda eziwera. Omuntu omunyazi kubanga n'akoona obutwe emirundi 3 ng'ayagala okunzita era obutwe obwasembayo bandeese obunyama obwokye ne mbusuulira embwa abo yafiira. Kati essaawa nabadde asala amagezi okulabika nti asigaza amaka gange. Kino bwe kiwedde ate era Nantongo n'aggula ku Ddungu omusango omulala ogw'obubbi. Juuzi omala okumucross-examininga obulungi ennyo omukyala yagenda ku poliisi enaggalama nanzigulako omusango omulala mbunamu nalinnya ekisenge ku myaka gyange gino 7 mbunenzirukula nengwa muli ne mubba $407 ekitaliyo kati ate kwe musango ogumukomyawo enkya era kati kwe basibidde olukoba. Kati Ddungu agamba nti wakozesa ensala ya kkooti eno okuwaliriza kkooti okugoba Nantongo ku maka g'abadde ayagala okwezza.